Tukwaniriza nnyo nate akuchano ya feno. Olunako olwaleero gwe wenna ayagala okugula ettaka mu Uganda. Ensonga bbiri zoyina okusooka okugoberera nga tonnaba kubeera ng'ogula ettaka. Ngenda kulaga engeri gy'oyinza okukebelamu land titles whether it is verified with Ministry of Land or not. Ate naawe ng'oyina ka poloti ng'ojja soyagala gula poloti zino eza bulijjo poloti entonotono, naawe ngenda kuba nkuwako ideas butya bw'oyinza okugula poloti ezo n'okakasa nti ozigula makubo matuufu era ogigula ku muntu omutuufu. Engeri esooka tutandike ne point number one. Point esooka land titles empya oli waba akuguze ettaka nga liri ku land title empya. Land title empya eyina barcode scanner, eyina barcode ku yo, then osobola okukebera barcode eyo ogenda just ku Play Store no downloading a barcode reader, then no installing, no like no checking land title eyo ng'okozesa barcode application eyo gy'oggyeyo ku Play Store. So omala okuverifyinga eyo information eri ku land title bajja gikuwa ku ssimu yo, okitegeera bajja gikuwa ku ssimu yo yonna, era ojja kuba okusobola okubeera ng'overifyinga whether it is registered in the Ministry of Land or it is fake. Kakati ekyo omala okifuna gwe ate alina land title enkadde eyasooka, then gwe ky'osobola okukola osobola okugenda ku website. Ngenda kuba nkuwa link wano, ngenda kuba nkuwa link ya Ministry of Land. Osobola ogenda inobera ng'okebera whether land title is registered or not, whether it is like it is right or fake. So link ngenda kuba njireka wano osobola okubera ng'ogiraba. Kakati tugenze ku muntu ayagala ogula poloti zino eza bulijjo naye nga byandagaano. So omuntu wenna ng'owuli ayagala gula poloti, njagala gula futi ya 5, futi ya 3, gwe ngenda kuwa advise emu nti nga tonnaba kubeera ng'ogula poloti yonna muganda wange, sooka ogende wa chairman, nga togenze kusasula wabula ng'ogenze kwebuuza ku poloti embeera gy'erimu, obumbuuzi oba ddala poloti nnyiniyo agitundibwa oba tetundibwa, erimu status ki. Ebiseera ebisinga ogenda okusanga poloti ng'etundiddwa abantu bangi, ng'abantu bangi bagiguze, okitegeera. So ogende wa chairman n'osooka n'omwebuuzaako, bw'omala okikola ekyo then n'ogenda ne ku kyalo, nogenda ne kukyala awo ba neighbors nobabuuza oba poloti ddala eri makubo matuufu, teriiko nkaayana, abafamily tebagikaayanira, teriiko bafere bagigulagula agitunda simu fere, n'oyongera okumanya n'ebintu ebyo. Ebiseera ebimu ero gyasanga poloti ezo nga yali tugeza agiguza ina endagaano eriko 5-5, naye nga mu butuufu poloti tekyawera, poloti nga yafuuka oba 3-5 nga ba neighbor baze bagizimbazimbako. So ngenda kuba nkomawo ne video endala egenda okubeera ng'ekolaga wa woyinza okugula poloti mu Uganda ku bbeeyi entonotono, ate ng'ozigula ku lukalu. Gwe atanaba kubeera ng'osubscribinga, ngenda kusaba osubscribinge ku channel ya feno, ate tusobole okubeera nga munnange tutambulira wamu. Gwe alina ekibuuzo kyonna ngenda kusaba okiteeke mu comment section yawo, ekibuuzo kyompa ye video gye tuddamu okubeera nga tukola. Nkuteereddewo video zino ebbiri osobole okubeera nga olondamu gy'oba osobodde olabako. Nkwagaliza olunaku olulungi, nsikiriza nkusiibulye wano.